Kabira yali akulumuludde ebbanga bambi wadde yali mu ntebe naye yali atuuzaako limu ng'ekimutalaaza amawanga kwe kunoonya obuyambi obugendo mutakkuluzaako omusajja gwe bayita James Kabarebe kubanga yakimanya oba bwe yali agenda okulumbagana mu butu yali akamanye ng'akoza n'owebbwa nti abantu bano abannumbye bwe bati oba bwe guti bwe gwali ne Uganda mu gye kinaana nga balimbye baganna Uganda naddala Abaganda nti fe kye twagala mutuyambe kwe kuva wano nga luno luwedde tugende waffe naffe tuwerwaneko naye tetulwana kusigala wano na guno gujwa bateredde entende ng'abali okwaboobwe ate bannayuganda naddala Abaganda be batuuza erimungo w'olukugunyu era bafuuse momboze mu nsi yaabwe. So Kabira yagandi nedda nze sijja kukirinda bano oluntuuse obanga tunaatera okutuuka nange nina okubasalira aga Wakayima. So Kabira yagenda mu Angola n'agenda Zimbabwe n'agenda South Africa yonna ng'asaba magye agagenda okumweta kuluzaako enkokobe zino mu kiseera ekyo kubanga olumu olukokobe lwali lumaze okukwata ab'e Uganda ng'olulala lukutte ab'e Rwanda kaakati nga luno lugenda Congo era n'okutuusa kati ekirooto ekyo tekifanga era ze ndooliito zemuwulira kati mu Democratic Republic of Congo. Awo nno wensaasirira omusajja atali eyo omayinza embeera musaasira all the time nti naawe sebo koza kamanye obali akamanye ng'akoza n'owebbwa nti bano olutalo lwe balwana Rubongoya olutalo lwalwana lulwe oba lwa Abaganda be abatuusi si lulwo ggwe Kyagulanyi bw'obanga oli Muganda. Anyway, kino kye kyatuuka ku Obote era ekyamala ne kituuka ku Kabira era ekyatuuka ku Abyarimana naawe nkukakasa nyinza okuba siribaawo naye oligamba nti omusajja yabeeranga okuwa matumbi budde ku UNNTV n'angamba ebigambo bino bano entalo baba balwana zaabwe naye being into their good users bakozesa oyo ayagalwa era abamunnansi okutuukiriza okuwamba kwabwe kwe bagenda bawamba mawanga mu Uganda Museveni mukimanyi yakozesa Yusuf Lule abajjukira obulungi era baze bagoberera e Rwanda Kagame yakozesa Bizimungu ne Kanyalengwe abahutu e Rwanda bakozesa Kabira kakati nga bwe guli Rubongoya bwali mu kukozesa Bobi Wine. Kabira wadde yali atebusa abantu bano ekyalemu Obote ku Museveni naye era tekyamutaasa olw'ensonga enkodomali zino zaali zimaze okukwatagana n'Abamerika abaalemesa Kabira okukola kye mugenda okuwulira olwaleero
echari no kutasa Great Lakes region kulunabe olujirido okujimalawo.